Bana bola bugangala kusta bugangala kusta ngendi simanyi bugangala kusta zana kimbi nini mpewo kumuntu mpewo yange mpewo yo banyita ya lumanyo otengeba kale ndaba bulabi chintu nentegeba nzi wenyinza okubala obuzibu ate obuzibu obwo ne butuuka kati ku ssaawa ya kaakati bali mu kuŋŋamba nzigyemu engoye neyambule bantute ndi ku lusozi yesimanyi bantadde ku lusozi ndiyobulamu n'abasajja basatu abawalamu bonna ebidebu byabwe binene nnyo biwanvu mulimu nsaba munsabireko bandi gamba ba clients bonna zeina mwagi tali mu mbeera nnungi okitegeera mulimu yamaziga gampitamu nyeno nasabwe nasoose okusindikira odiyo essimu yange baginsabye nenkozesa olukujjukujju neŋŋaana gyebawa okitegeera nnoti kati omu omu ku bawaabu abadde ayina ekyambe ekinene ekyambe ekyo nga kirinna ngeri yajambiya okitegeera nnoni ogomubibwakiro simanyi wegyebandeese oba baagala kumwebakako oba baagala kumutema oba baagala kunzigyamu mutema simanyi naye ndi mukwefubako eno ndi bulunga bamikwano muli mutya bananga waliwo akavidiyo kenkedde okulaba wanene ku makya ng'omuwala agamba nti abawalabu bamututte ali eyo simanya bamugenda kumutta ali ku lusozi bamutaddeko abasajja basatu bantu mulekeraawo okutiisa bannamu abatanabakujja kati omuntu yenna nga tannajja wallahi nalabako akavidiyo aba tagenda kujja ekyokubiri ebyo ebintu si bituufu oyo yennyini omuwala yalina ekikyamu nze ababikira nazeega nina mukwano gwange twajja naye owulira mukwano gwange twajja naye ne tutuuka eno ndowooza gyali emyezi ng'ebiri omwana n'agwa eddalo twali mu whatsapp group saawa mukago gwekyo naweeza message era ngebyo binyini ebyo byayogera n'atandika okugamba baabano bataddemu ebitamu ebinene bagenda kunfumba wallahi abaana bennajja nabo bwe munaalaba vidiyo eno mujja kunjulira baabano bagenda kunfumba bataddemu ebitamu ebinene lererererere bagenda kunsaddaaka bagenda kundya twasula tutudde ekiro kyonna naye twagenda okukeera ku makya ng'omwana batugamba ali ku woofiisi ng'ali ku woofiisi yagudde eddalu yagwira ddala eddalu n'agwa eddalo omanyi okugwa eddalo baamala kumweza Uganda kati era yategeera mulamuttege so wenna nga tonnakuwa gumawulire sooka olowooze ku oyo abikuweereza mulamu bulungi sikulimba omuntu yenna atanaba kujja kukyeyo oba ngaogenda kujja oba nga wajja munjulire olina okubeera n'ebintu ku bino ebintu bibiri nga wakozesaako ekyo okujja enebweru oba olina kuba ngaoli musabi nnyo oba okuba ngaoli mulogo nnyo nkiddamu olina okuba ngaoli musabi nnyo nnyo nga oyagala nnyo katonda oba okuba ngaoli mulogo nnyo sabaana abamu muva e Uganda nga temusabye ngaera temuloze gyensonga lwaki ebyo bintu bibatuukako so temutiisatiisa bannammwe akavidiyo ako kali kutambula mujja kkalaba nti bagenda kumutta bamutaddeko abasajja basatu omuwalabu nga wakukutta n'akulekera essimu engeri nyingi nyo gye basobola okututtamu nga tebatukutte ku nsozi n'akulekera essimu ali ku ssimu ali mu kugamba baba n'abasajja basatu babantaddeko mujja kkalaba bamubulekeraawo tiisatiisa bannammwe nze omuwala najja naye nekati bwe baamuza e Uganda yetegeera gyali mulamu bulungi.